Yes, ku PROJOURN media ate bo BanaUganda beyongedde okusimbira jeno yoweeritibwa Museveni ekuuli oluvannyuma ate olw'ekiwandiiko okutandika osaculatinga nga kiraga nti ekirwadde ekya COVID-19 kyakomyewo mu ggwanga erya Uganda. BanaUganda bavuddeyo ne bagamba nti ekituufu kiri nti gavumenti eyaffe tugimanyi bulungi nnyo. Sipiika eyasooka okukoona ku nsonga eno emabegako Parliament ne reactinga ne mugamba nti byonna abikole naye ez'ensonga tazeetantala tebatandika okcreatingawo ekirwadde ekitaliiwo olw'okuba balina omusimbi gwe baagala ate boolekeze abantu mu lockdown. Ekipapula kino kyadde kisaculatinga naye BanaUganda bukambwe obw'ekitalo bavuddeyo buli omu n'agamba nti byonna babikole kitumanyi COVID yaggwayo mu nsi era bino byonna bye bapangapanga ogeza ako ofuna omusimbi olw'embeera ekonomi gy'erimu nga n'omusimbi guno we bagubawa ate bagenda kugwezibika beesonyiwe ensonga ezo era n'okubyogerako babiveeko. Teri munnayuganda gwe bagenda kuzza mu lockdown nga beerimbise mu linnya nti ekirwadde kirumima mawugwe kyakomyewo. Kipapula kino kyasaculatingidde ddala ku social media naye nga BanaUganda bo basimbye ekkuuli teteri gwe mugenda kuteeka mu lockdown kubanga ffenna tukimanyi ekirwadde ekyo tekikyaliyo mu nsi. Yali pandemic yajja nejja era neegenda so tebatandika okuyiiya olw'okuba balina omusimbi gwe baagala okufuna. PROJOURN media.